Kyekyo kyennyini mwebale nnyo okubeera nga mutweyungako wano ku SK Media eno ye ZIMBA naffe. Tukomyewo e Luweero ku nnyumba yaffe eri era ng'olaba ntambula gye njolekera yeeno naye embeera eriwo ennyumba yakyuka n'ekatagga. Kye twasanga wano eno olwaleero si kyekiriwo, enzimba yakyukamu, ndaba garaje yali emalayo garaji tekyaliwo. Kati olwaleero twagala okumanya binyusi ki na birungo ki aba High Energy Electricals bye baagatta mu nnyumba eno okulaba ng'etuuka bweti. Njagala twegatte butereevu ku mwami Lubega Jime atulambuze atubuulire kiki kye baakola ku nnyumba eno okubanga olwaleero efaanana bweti nga ne roofing yaayo yakyuse. Si eri gye twalaba era bw'oba olaba ebifaananyi ebyo ebiyitawo ebikadde mu butuufu bw'okubisaamu na bino kino kye tulaba wano eno ndooza ennyumba eyandiweesezza omuntu ekitiibwa. Kaakati wano nga bwe mujjukira obulungi wano kino ekisenge tekyaliko bbiimu. Kino ekisenge tekyaliko bbiimu, baali bazimba kya 6 ne tukiddamu nga tuzimba ekisenge kya 9 ate ne tusobola okukiyiwa bbiimu ng'era bwe mulaba nti twayongera ku bugumu bw'ennyumba nga yonna tugisiba bbiimu. Mujjukira bulungi lino eddinisa kaali kaddinisa katono, yali French window naye kati ne tuligezaamu ne tukola 4 olw'ensonga nti twali tetwagala kumalayo kisenge kino kubeera nti kijjulako ddinisa. Naye ng'olaba nti bwe twateekako eddinisa lino lyagenda maaso at least okwongera okuggyayo ekitangala mu room eno oba mu sitting room eno n'okwongera ku beauty nga bwe mugenda okulaba eweeru. So wanawo twakyusaawo siringi yaffe eno yali si nkube, tewaaliwo siringi, mwali mujjukira bulungi awo waggulu wonna waaliwo emiti egyali giwaniridde roofing eno. So bwe twamaliriza okubeera nti tusereka ne tugamba nti katukikole rumu tubeere nga tugenda maaso n'okkuba siringi omugaga aleme kubaako kye yeekwasa nti oba osanga neyaffe tulina we tugiwagisa. So kati wano we mulaba siringi yeewaniridde yokka, roofing yeewaniridde yokka ng'ate era ennyumba yegikoze eki, ennyumba yegiwaniridde. So bwe tujja eno era nga bwe mulaba wano wonna wonna mu corridor eno baali baateekako emiti. Baali baateekako emiti egyali giwaniridde roofing. So ne tuba nga twagitereeza ne tugisiba yonna bbiimu nga bwe mulaba. Tulina ebisenge bye twagezagezaamu bye twaddamu. Kati nga bwe mulaba kino ekisenge kyali kinene nnyo ate nga baakiwa amadinisa matono. So bwe mulaba wano eddinisa lino lyali lya 5x6. So kati twaligezza lyali lya 5x5 ne tuligezza ne tulifuula 6x5 nga bwe muliraba. So twaligezza then ne tuwongerezaawo n'eddinisa liri erya French window ne twongerezaawo. So era ne wano mujjukira bulungi bwe wali nga bw'oyimirira wano ng'osobola olaba emiti egyali gisimbiddwa ku wall plate nga gye giwaniridde ennyumba oba nga gye giwaniridde akasolya. So twagezaako okufunzafunza ku room eno n'okuba nti tugyongera ku amadinisa ate era n'okugyongeramu bbiimu zino ezaali zigenda nga zibulamu nga bwe mulaba kano akasenge oba ekiyigo. Kino ekiyigo kaali kafunda nnyo nga bwe mwalaba, kaali kafunda nnyo ne tubeera nti tukagaziya. So bwe tugenda mu gundi zaffe mu room zino eziddako babadde bakyakola mujja kutusonyiwa. Babadde ebintu ebimu tebannabijjamu engeri gye tubadde nti twakamaliriza site ebadde very busy. Kati wano mujjukira wano omulyango gwa wano twakolawo bwe tuti lwa nsonga twafunze eri ennyumba eno twagisembezaako eno engeri yali nti baakola mpanvu nnyo ng'olaba nti obunene bwayo bwali olumu tungolaba tekivaayo bulungi okusinza bwe baali bagizimba. So kwe kubeera nti twagifunzaamu. Mu kugifunzaamu yensonga lwaki kano kali bwe kati, yensonga lwaki kano kajja bwe kati. Bwe tuyingira eno ate lino eddinisa mulijjukira ddyo lyaliwo naye bwe twayongera okulongoosa ennyumba yaffe ne tuteekamu ka wardrobe. Bwe twamala okukateekamu ne twongerezaamu eddinisa liri erya French window nga bwe muliraba liiryo liri 3x5 ne tuliteekawo. So ne wano mujjukira bulungi wano tewaaliwo bbiimu.
wano tewali biimu ate era wano wennyini wennyimiridde we waali omuti ogwali omuwanvu ogwali gusimbiddwa wano wakati nga gukwata waggulu mu kasolya nti bwalinga bw'otegulula omuti guno ogwali wano kitegeeza akasolya konna naawe eyandibadde akategudde wali toyinza kukola ki wali toyinza kufuluma so wano we waali omuti naye byonna musobola obiraba tebiriiwo tukyagenda mu maaso n'okuyiwa akatimba kaffe tetunnamaliriza nga bwe musobola okulaba ebituli ebimu tebinnagenda mu musenyu tukyali mu kukola just twadde tuyimirizaamu katono tube nga ate tuba tumaliriza essaawa yonna so eno bwe kityo bwe kyali kati bwe tugenda mu maaso ne tuddako eno mu ddiiro nayo njagala mbalage butya bwe waali kyekisenge nakyo mukijjukira tekyo tetulina kye twakikyusizaako okuleka okukiteekamu ka wardrobe kyekikulu ennyo kye twakyusizaamu tetusobola yingirayo n'ensonga babadde bakamalirizaayo naye musobola olaba twateekamu ka wardrobe ne tukifunzafunzaamu ne tukola ekisaamusaamu ne tutakola biri bya main hall nga bwe musobola okulaba kati bwe tujja eno wano tuli mu dayiningi yaffe dayiningi yaffe baali bagiwa eddinisa limu ate nga nnene nnyo eringa kibokisi kwegamba nga bw'otuula muno oziira so ne tubeera nti twabotola eddinisa eddala wano bwe twabotola eddinisa eddala wano ne tubeera nti at least musobola okulaba light tusobola okufuna light ekola ki tusobola okufuna light emala nga bwe musobola okulaba ate era we wamu abajjukira obulungi nti shedi yaffe eno ey'emmanju lwakuba nti wano waggale shedi yaffe eno ey'emmanju ye shedi gye baali eyali ewaniridde akasolya k'ebweru nga bwe mulaba twagiddamu yonna ne tugiyiwa ne tuddamu ne tugizimba buto kati yiiyo yeewaniridde yokka shedi eyo nga bwe mugiraba ye yaliko emiti egyali gigiwaniridde akasolya k'ebweru nga kaguddemu kati ate bwe tuddako mu kiyungu kyaffe nayo tulina enkyukakyuka ze twakolamuko okubeera nti twongera okunyiriza ennyumba yaffe nga bwe musobola okulaba kano ka serving window tekaaliwo nako twatemawo kateme eddinisa lino lyali funda ne tuddamu ne tuliddamu era mujjukira ekisenge kya wano tekyalina biimu yadde n'emu nga bwe musobola okulaba twakiddamu buzzi ne tukola nga kya mwenda okusobola okufuna obugumu bwakyo so twakola ekisenge kino nga kya mwenda ne tuba nti twakigaziyaamuuko yessebo oba nnyabo atulaba so yensonga lwaki mulaba enkyukakyuka ate mulaba n'ennyumba nti bw'eneeba ewedde nga kasasiro nenaafulumye tutandise gikola finishing egenda kuba ate enyirira efuuka ennyumba emu omuntu gye yandibadde agamba nti yeegomba oba yeesiimisa naddala eri nannyini nnyo naddala eri nannyiniyo eyali atandise gyevuma n'okwagala okutunda ettaka olw'ennyumba eyali emusobedde bwe tudda mu sayidi ya garage bwe tudda mu sayidi ya garage mujjukira bulungi nti garage eno yali ndowooza yali amukubidde plan yali agikoze nga egenda kupaakingamu trailer naye ng'ate bw'otunuulira omuntu eyali agenda okukozesa ennyumba ye tavuga trailer avuga motoka za buyonjo so ne tugenda mu maaso okubeera nti twagikendeeza okubeera nti tujjayo ekifaananyi kyayo nti kati it's a reasonable garage mujjukira bulungi aga amadinisa oba louvers ze tugenda okuteekawo zaalimu za mirundi ebiri nga tuyina eyo nga tuyinawo n'ezaali wali ebweru naye mu kumenya ne tubeera nga tufunza ekisenge mukiraba bulungi twakiddamu twazimba kya mwenda luli kyali kya mukaaga okusobola okugyayo era obugumu bwakyo era n'okunyiriza ennyumba so mujjukira bulungi luno lwe lujja olwaliwo naye tugenda kuba buli kimu tukikyusa nga bwe twagamba nti ennyumba egenda kukyusibwa n'enzigi zonna zonna ezibaddemu garagi biki byonna bigenda kubanga biddibwamu kuba bw'otunuulira matiriyo eyakozesebwa ku bino ebintu munafu nnyo okubeera nti abeera mu kifo nga kino oba okubeera ku nnyumba nti kitegeeza mu bbanga tono nnyo bigenda kuba bitalaze bagenda kuba basobola okusala ne bamenya ne bayingira so tugenda kuba tubiddamu tugenda kuba tukola omulimu mupya okusobola okunyiriza era okugyayo obulungi ennyumba yaffe bwe tufulumako eno ebweru musobola olaba garage wano we yali eyita garage yali ejjira ddala paka wano kyekyaleeteranga ennyumba yaffe okubeera nga baasi oba okubeera nga main hall z'abaana bano aba university Makerere Kyambogo bino ebaasi bye twasulangamu
So ennyumba yaffe yali eyita wano bweti oba garage yaffe yali eyita wano bweti nejja nemala nekola ki nekwata wano nemusobola olaba nti wali twamenyawo bwe twamenyawo shedi yaffe ne tugitereeza akasolya kaffe musobola okukalaba nako kaako twakatereeza naye nga tetukozesa amabaati ge gamu so tekyabadde expensive nnyo eri kiraya nti waffe nga bwe yali alowooza nti bwe kinaabeera. So bwe mbatwalako emmanju eno njagala okubalaga nti tulina ekirala kye twakyusaamu okwongera okuggyayo bitu y'ennyumba. Bwe muba mujjukira bulungi kano akashedi k'emmanju kano ak'oku kiyungu kaaliko amabaati baali baakaserekesa amabaati naye ffe bwe twagamba nti kakati tugenda kunywiriza nnyumba nga ate tulina nnyo kyamaanyi kye tugikyusizaako twagamba kano akasolya tekagenda kubeera k'amabaati so twakakyusaamu ne tukayiwa design eno nga bwe mugiraba bangi bamuziyita pagolas twakateekako pagolas zaffe zino. Ensonga lwaki twakakola bwe tuti titugenda kuba tukabikkako bubisi ate era twayagala okwongera okuggyayo beauty y'akasolya nti tebeera nga luli we baali bagimanyidde nti eri gye baaserekanga kyaki oba nnyumba ensereke nga kyaki. So twateekawo akagundi kano nga twagala kwongeza ku eve oba ku varies zino nga twagala kwongeza ku varies zino okubeera nti akasolya keeyongera okubeeramu obumodimodi. So nga bwe mulaba nti bwe tunaaba tutandise okukola finishing waffe akasolya ogundi eno kano kashedi kaffe tugenda kateekako olubaati luli olubeera olwa colorless lutera kubeera mu colorless bulu naye lubeera transparent ng'omuntu bw'aba ali wano ne bw'oba tutaddewo security light osobola okufuna ekifaananyi oba osobola okufuna ekitangala ekimala okubeera ng'olina byokola oba bwakiro oba bwa misana. So ko tekalina security light gye tugenda kateekako wabulako kajja kuba katuwa ekitangala ekimala olwakabaati kano ke tugenda otuteekako. Mujjukira bulungi kolomu zaffe zino mbadde nkyerabidde muzijjukira kolomu zaffe ziri ezaaliko seminti yali yagaanira ddala nga zonna bw'otakula bw'oti omusenyu gukola ki gukunkumuka bukunkumusinga n'awamu egundi zirabika emitayimbwa girabika naye kaakati yiino ne bw'ogamba nti oyagala gikoona ogenda gimalako olunaku lulamba ng'okoona mpagi emu bweti naye mujjukira bulungi bwe zaali luli zaali mbi nnyo. So ebyo byonna twabikyusa kati shedi yaffe eno gye mbadde ngezaako bannyonnyola era okubajjukiza. Mujjukira bulungi wano twalinawo emiti egyali giyimiridde gyali emiti esatu nzijjukira bulungi twalinawo emiti egyali giyimiridde nga giwaniridde akasolya ka wano kubajjukira baali tebaasereka baali tebaakazimbako waggulu naye ng'ate bagenda mu maaso ne basereka. So twagenda mu maaso ne tubiddamu ne tubeera nti twayiwa biimu ne tuddamu ne tukayiwa bulungi okubeera nti ate katereera kyova olaba nti twasobodde okuyiwa siringi yaffe nga tewali we tuwagisa emiti nga bwe kyali luli. Bwe twetooloola ate eno twagenda twongeramu obungodiira bwaffe buno kugaziya kufunza kumenya kwegamba twakola ekintu kino okubeera nti ennyumba tukyusa beauty yaayo ate n'okwongera okuteekamu bu varies nga bw'obulaba waggulu nti singa tetwateekamu bumodimodi bwaffe buno ennyumba yandibadde ezo varies tezikola ki teziyina luli zeetaalina kuba mujjukira bulungi bwe walinga oyimiridde eri emitala walabanga amadinisa abiri kwaliko edinisa lino lye twalekawo ne kubaako n'edinisa erya master bedroom zino gano ngamba ag'ebinaabiro waliwo amadinisa abiri gano. So nga bw'obeera eri olaba ekintu ekitategeerekeka naye kati twayongerawo edinisa lino ne twongera ne tuligaziya ate ne twongerawo ne lino okubeera nti ekifaananyi kikola ki kyeyongera okuvaayo. So gwe bwe naayagala okwesiga aba High Energy okubeera nti bakutereereza ennyumba yo baba bakukyusiza ennyumba yo osobola olabira ku eno n'olaba bwe yali n'osobola okumanya nti kyetugenda okukola kijja kuba professional. Bwe tudda ate mu maaso era nayo nga bwe musobola olaba nayo tulina bye twakyusaamu kashedi kaffe mujjukira bulungi kaalina empagi zaali nnya. Shedi yaffe eno mugijjukira yalina empagi nnya naye kati ffe twazikendeeza ne tuteekako empagi emu nga ya mugaso nga bwe musobola okulaba twateekako empagi emu
naye ng'ate olaba nti kyasobola okuvayo bulungi, kiwaniridde bulungi, kwegamba kirina obugumu obusobola okuwanirira akasolya ka shade nga bwe musobola okulaba. Naye luli baali bateekako empagi 4 ng'ate ezimu ziri wakati mu nnyumba mu mulyango. Kati so ne weebuuza kinaabeera kitya, kuba mujjukira bulungi wano twalinawo empagi 2 ezaali zikwata wano wakati, then nga tuyina eno ey'oku nsonda nga tuyina n'eno ey'oku nsonda. So zino eza wakati 2 twazijjawo ne tuba nga tugezza empagi zino ez'ebbali okusobola okuleka ekifaananyi ekirungi eky'amaaso g'ennyumba oba view y'ennyumba. So byebyo bye twagenda maaso n'okuba nti ate tukyusa.